Mujye baleko kansubiri nti muli fine nange ndi fine. Mbandiza nyo kuflora hair and faces 1 through 89. Mwe bale nyo kusubscribinga na tanapa kusubscribinga kusabyo subscribinge. Ya subscribinge daka tunakwecho singo kwa gara. Video wezipasi kunyumidi wa mikwano. Ziwe chigalo like inga. Ata ubo inayoka comment kona kusabyo. Kusabu wakateke mu comment section na kukaniriza. Obo inacho obuza. Obo inacho ngamba anjo gireko. Ochitagera. Chiteke mu comment section. Ate share lingira kone kubano. Ochitagera. Nakati. Bami kwano. O abami. Mulimu abami bafe. Nga mubutufu. Tebaina feelingi. Ochitagera. Nga feelingi zafa. Tebaina feelingi. Obo chitagera. Orusi mulimu abamu galina kizibu buzibu nga feeling zafa okitegeera ono akirala ngoba omwami yakosako ku masturbation kati omuntu yenanga yakosako ku masturbation musajja oyo masturbation tegeza okwemazisa nga kosaka kasabuni ne yenyiga ne yenyiga okitegeera ne yemazisa feeling ne watuka ku mukyala feeling zifa. Gomchane wobosa unga wakurutia. Masturbation eta feelingi. Nga yamanyira kali akasabuni ke. Ochitegera. Eranga wajira na debali na kekuwa. Nechigwera eyo. Kakati, ogenda kolo otia wobo inechizibu chino. Ogenda kufuna edagala. Mukwano feeling zijia koma u. Gomwami atera nawo omukyala obo ino omwami wo nga feeling talina okitegera obo ino omwana oyinza okuboli mama w'abaana nga omulenzi wo tai omwana wo omulenzi talina feeling mukwano mufunire dine eddagala mufuna bamikwano eddagala yende esolu nakuluwa leero kakati ojja kunkwatira kamunye odire ebikola bya kamunye obikone koni. Ojemu ensanu. Obigatemu olukandwa. Emirandira gy'olukandwa. E Uganda ebintu ebyo gye biri ku ttale. Neno gye batunda ebyobuwangwa. Mulimu abambuza bannaye eddagala tetulima gwefuna. Nange sawa zino sisobola bikukwatira mu ngalo. Kuba munnange sawa zino wendi sitebiriwo. Naye Uganda gye biri. Jebili wali yetali. Katisazi nze siri mutali. Obo chitegele. E Uganda jebili bulunji nyo. Mubaba tunde biobu wangwa. Jebili nekutale jebili. O chitegele. Kakati onkwate papa jobia paini. Na yyo obikone kone. Ojemu insano. Kati insano eyo. Ojiteke kumazi. Ojajiteke anga kumazi agocha. Onyuenga. Etampeko kumacha. Nore guru. Kati obikola nebifuka powder. Ochitegera. Kamunye. Emirandira gy'olukandwa. Mfuna bulungi. Nebipapajjo bya payini. Mukwano. Bikwate. Bikone kone bulungi nyo. Ojemu insano. Ochitegera. Insano eyo funa wojiteka. Obo inaka baketiko. Obikeko bulungi. Nga bulirofumba. Chikopo cha maza agocha teka mpai nsanwe ojigasa wamu. Ojia kudenguru mkwano feeling odeo ngu msajja. Mfuna banange echo nacho chiba chizibu. Chiba chizibu nyo mbutufu gwinga to ina feeling za mchala. Feeling za fa. Zinkubulira. Chiba chizibu. Bamikwano. Checho. Na ye. Uboli Uganda. Obatoli Uganda biwandike bulungi wotuke Uganda oba oyina munno era atayina feeling nga ali Uganda gwe biwandike kwata pen n'olupapula biwandike gw'olaba nga ntaddeyo video funa pen n'olupapula wandika mu bintu aya abatunda ebyobuwangwa wabeera ye emiddo okitegeera omugamba njagala mirandira gya lukandwa ajja bikuwa ajja dukuwa ate tebabiseera nnyo. Bitandikira ku 10 n'ebitaano mu akuwa okitegeera ebipapajjo bya paini. Paini bamulima. Bamulima.
ateno wabeyi alikaka sende raba inetaka. Elino taka deni noli mapaini goba kumuzuri. Kati wabofu sanzo wantu nga waliwo nga inapaini umusa wako noti mako kumotigwe papajo. Uchitege. Papajo katono nukulachi. Nogenda nufumba. Ne kamunye, kamunye buli wa mumbuli owali nti waliwo lubirabira. Kamunye, ye tosoa na munu unya nti nubanga dene nyo. Kamunye ye buli nsiko, abera, aberao, ne kumabali weku, kamunye aberao. Obo chitegire chintu echo. Kachichecho ba mikuwa, natana ba kusubscribing, kusabio subscribing. Hey, likinga, commentinga, sharinga, bagaliza bulunji byerere.